ng'emu ku ngeri y'okusitula embeera. Bali mu kaweefube w'okuyamba bizinesi entonotono okubbulukuka oluvannyuma lw'okukosebwa COVID-19 batadde omukono ku ndagaano ng'essira baakulisa ku bakyala n'abaana ab'obuwala okwenyigira mu bya tekinologiya. Mukozesa omutimbagano n'amasimu gaffe gano kuba weewali emigaso mingi nnyo gye tusobola okufuna mu kintu kye tuyita essimu n'omutimbagano naye abantu bangi tebakola ki tebakimanyi. Balubirira okusitula bizinensi eziwerako mu nteekateeka eno naddala masoso g'ebyalo n'okutandikawo emirimu egisoba mu mitwalo 30 mu myaka 5. Program engeri gye tugidesigninga tuyamba tutya abantu abaana b'obuwala okubanga bakola emirimu egyo okwesa tekinologiya. Saul Waikema ne John Walugembe okuva mu Innovations Village ensonga esomooza bizinensi entonotono ng'ebbula ly'ensimbi n'ebirala bagamba byakukolwako. Services nga kye tuyita affordable credit kubanga abalimi basobola okwekwatira wamu ne beewola ku ssente ku interest etali waggulu nnyo. Okuva e Kalongo, amyuka ssentebe wa NRM mu Buganda Godfrey Kiwanda Suubi alabudde bannakibiina beewala omuze ogw'okugunjawo obubiina n'ebigendererwa eby'okufuna ssente mu beegwanyiza obuyinza wabula bakikola okwekulaakulanya. Abantu bonna batandika ekibiina ng'ekigendererwa kyabwe kujja ku bannabyabufuzi ssente. Ekibiina ekyo tekisobola kuwangaala. Atongoza ekibiina ky'abana NRM Foot Soldiers Greater Masaka Mobilizers okuva mu district 10 ezikola ebbendobendo lino nga district kadhi w'Ebukomansimbi Sheikh Muhammad Waswa Semakadde asabidde NRM Allah okujeerulira emikisa. President Museveni jangu onoonya abantu kugulawundi ku ttaka nga bwe wali ssente za Paris model ziteeka wansi ku miruka bana abantu be bannannyini kalulu. Bannakibiina kino bakuliddwa Sulaiman Kaweesa, Dr. Byansi Kalyango, Joseph Waswa Sekito n'abalala era baliko amagezi g'ebawadde bannaabwe. Kulembeze nnyo mpisa, kulembeze nnyo okwagalana nkibakkatira nnyo ebiseera ebisinga lwe tugenda okutambula ekiwanvu. Tukole nnyo nga tetugayiza mirimu ate twagale nnyo okuwanirira enteekateeka za gavumenti. Ate bayimamu basabiddwa okuyamba ku gavumenti okubunyisa ekigendererwa kyayo ekyokulwanyisa obwavu nga beenyigira mu nkulaakulana. Bibadde musomo gw'enkulaakulana ogutegekeddwa e Kawempe ku muzikiti gwa Mbogo nga bano babanguddwa engeri gye basobola okweterekeramu ensimbi n'emigaso gyakyo. Mwenda mu nsi yonna oba mu Uganda eno gye twegadde ku Jazz Finance wakati yagguddewo enkolagana obatabadde kukola yaffe y'obusiraamu ekyamba utaala obakinga temubanguze oba otaddeyo temuli mu interest gye bayita riba. Akulira Sako ya Hija Finance Development Sako Nasif Umar Mubiro alambuludde ku bigendererwa. Ijazi kakati tusobola okubeera nga ensonga zonna ezitambulira ku financial sharia tuzikwasaganya. Nti ekibiina kino mukibe kisobola okulabika nga tukulaakulana kubanga n'ebbanka zonna zetuterekamu zonna bwe ziti bwe zatandika. Olwekyo twagala okuba tugisiramula abasiraamu passionate model babeere nga basobola okugittanira naye nga bagittanira mu ngeri etemanya amateeka ga ebitata n'omutindo gw'ebirime n'ennyama. But the main drive to this meeting is to try and make sure that animal products, especially for food, meet standards. Major General David Kasura Kyomukama, omuwandiisi w'enkalakalira mu Ministry y'ebyobulimi, akwasizza abasawo ebikozesebwa n'agamba nti balina akatale k'amata ag'obuwunga akabalirirwamu obukadde bwa $5 era n'abakuutira okwagazisa abantu okulunda ente z'amata. Buli muntu yenna amanyi asobola okulunda ente z'amata tuyingire mu mulimu guno.